Yes, school PROJOURN media muhoozi ayongedde akazito ku ky'okuteeka envumbo ku Bobi Wine obutaddamu fuluma ggwanga lya Uganda. Kino kiddiridde olw'embeera essaawa zino eyeetoolodde eggwanga lino omwatuuse n'okumakinga sure nti gavumenti ejjako ttivvi eziri ku free to air oba ziyite ttivvi ez'obwerereza. Eza wano mu ggwanga erya Uganda. Oluvannyuma lw'okuyisa eteeka ly'ebisiyaga ate mwatu abazungu ne batandika okukola reactions, ne batandika reactinga mu mbeera eraga nti obuyambi ku basiriimu bagenda butuggyako ate mwatu n'obuyambi mu bitongole eby'enjawulo bagenda tandika obbi withdrawing. So kino nakyo kya contributinze ku bulijjo ate bano kye bapushinga eky'okuteeka travel ban ku Bobi Wine nti y'omu kuba influencers oba abayina omukono ogw'amaanyi mu kuteeka kasunda basi mbazungu bano okubanga mato abonoona kye bayita tourism ne investment mu ggwanga erya Uganda, kubanga Bobi Wine yabagamba buli kimu ate mato ekituuka mu ggwanga erya Uganda ekibaleetera okwennyamira n'okuleeta omusimbi gwabwe ogusiga mu ggwanga lino oba n'omusimbi gwabwe okujja ate mato basobole okubanga batuwalinga ekifo ky'eggwanga erya Uganda. So yembeera ekyagenda maaso muhoozi yatrigalinze naye ayagala akiteekemu amaanyi Bobi Wine bamuseeko travel ban nga takkirizibwa fuluma ggwanga lya Uganda. PROJOURN media omupya subscribinga fetuba tusimbude.